President Museveni okunoonya akalulu mu disitulikiti y'e Kasese akutandikidde mu ssaza ly'e Bukonjo West ng'abasuubizza okubazimbira amatendekero g'ebyemikono nti kubanga akizudde nti emirimu gy'omutwe y'engeri yokka ey'okugobamu obwavu mu bavubuka ssaako ne mu ggwanga kubanga bangi bamaliriza okusoma nga tebalina waakutandikira. Girl and boy to have a skill. Akanza omulimu lwana n'omulimu isiki eyerikolesa ebyababeewe. Be a farmer. Ubya muhinji. Be a blacksmith. Ubya muhesi. Modern and old. Ebya kera nabya hatia. Be a carpenter. Ubya murandi. A builder. Ubya muhimbi. Know how to use ICT. Uye erikolesa ebimabya kalimagezi. Be a midwife. Ubya mutaho yikabutaya abake kuru. Be a medical assistant. Ubye omutaho yukana andikira abantu nga barangira bwera balya nga barafata kanyatsa. And many others. Nebende vena nebichereyo. But have a skill that can help you to create wealth. Agenze n'ebitundu ebirala okuli Bukonjo East, Busongola North ne Busongola South. Museveni era asuubizza okwongera amaanyi mu by'obulimi oluvannyuma lw'abasirikale be yakwasa enkola ya Operation Wealth Creation okumutegeeza nti abantu balina ennyonta y'okulima nga n'ebintu ebibaweebwa bitono. Museveni era yeeyamye okwongera okussa amaanyi ku byenjigiriza bya primary ssaako ne mu secondary ate n'okusitula ebyobulamu. I have told you that we need a government primary school in each parish. Nama beba bwera in obuliri twale rekaita esukuru eye government eye primary burumuruka eritwale okay. Then every one government secondary school every sub county nero office obuliri riwomborero esukuru nguma eye senior. Now we also need one technical school per constituency nero batukaita technical school kwi erisomero erikasomesa ya ebyebyala omaburi kositwese Bukonjo East Habat Kavuma yakusakidegulire nokulwa Bukedde TV.